الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الذي أرسله الله رحمة للعالمين فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أتند رزق وجهتي والله سبحانه وتعالى ننجني بينزا ويو الله جل وعلا أتيك الدوك تند رزق ومبوما مجو ثم تند الله جل وعلا كبانغا يكا يأتيك الدوك تند رزق وعلا بينغرا نيمي ريمبي بيديريو مبكا محمد صلى الله عليه واله وسلم شاغينا ماسو نوم سوما غوفي اوغوا احداث النهايه ناتولي كونسونغا ازكواتاغانا نيبي بينا باو كوناكو ابيغندو كوباو كومريمبي نغين سيني ايتوكا كونكوميريرو يايو توالا بو مروندي اوغوايتا اوبومو كوبونيرو اوبوغندو كوبيراو نغا انكوميريرو انيتيرو كوتوكا twagamba nti obubonero bwawulwamu emiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka alalamat assughura, obubonero obutono, era nga kati essaawa eno bwe tuli mu kugenda mu maaso n'okulaba, ate ne tulaba nti era waliwo n'obubonero obunene obuyitibwa alalamat alkubura, obubonero obunene nga n'olwaleero biidhinillahi taala akabonero ketutandika na kakatono ke kabonero ow'ekitiibwa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ke yagamba ti la taqumu ssaaa, enkomerero tejja kubanga eyimirirawo, hatta tataqaraba al aswaaqu, okutuusa nga obutale bumaze okubanga busemberegana. Kimanyikiddwa nti olwo edda gye buvuddeko obutale bwabanga si buli kumpi, era nga obutale bwesudde nga okubaako kyoyagala okuba nga ofuna mu bulamu bwo oba nga okubaako kyewetuusaako mu bulamu bwo kikwetaagisa okuba nga otambula olugendo oluwanvu osobole okuba nga otuuka mu katale gye kale na kyabanga kikwetaagisa okuba nti otambula otuuke akatale gye kali osobole okufunayo ebyetaago byo byokozesa mu bulamu bwo ng'omuntu. Naye ow'ekitiibwa Allah jalla waala oluvannyuma lw'okukyusa embeera, obutale obwatambulirwanga ebbanga obwali obw'emyezi kuba ku mulembe gw'omubaka sallallahu alaihi wa alihi wasallama, okugenda okusuubula kyatwalanga omwezi mulamba, ne basuubula nga bali eyo, ate era ne kitwala omwezi mulamba okutambula okudda gy'emyezi esatu. Omwezi ogw'okutambula okugenda, omwezi ogw'okunoonya by'onoosuubula ng'okyali mu katale, ate n'omwezi ogw'okutambula okomyewo osobole okutuuka. Emyezi esatu mu bulamu bw'omuntu nga yagenze kunoona maali. Amalyawu, olwaleero omuntu ava wano n'atambula n'agenda e Dubai n'atuukayo n'agula byagulayo ku lunaku lwe lumu lwero lwennyini, bw'aba tayagadde kubanga awummulira eyo n'awummula ng'akomawo, kyentegeeza ng'ali mu nnyonyi. N'abanga enkeera, gwe weekanze eggulo nga gani ngenda Dubai, leero n'omwekanga nga gamba navuddeyo e Dubai n'ebintu namaze okubigula. Ekyo kye yali ategeeza sallallahu alaihi wasallama mu taqarubu al aswaaq, oba amakulu agasookera ddala mu kusembereggana kw'obutale. Kale nno nako beekatyo kabonero mu bubonero bw'enkomerero akalaga nti obaoliawo enkomerero eyengedde. Agamba sallallahu alaihi wasallama ti la taqumu ssaaa, enkomerero tegenda kuyimirirawo, hatta tataqaraba al aswaaq, okutuusa nga obutale bumaze okuba nga busimbirigana. Amakulu ag'okubiri mu kusemberegana kw'obutale kwe kuba nti nno abantu entambula egenda kuyitirira, enkomerero tejja kuyimirirawo okujjako ng'entambula ey'amangu ennyo ddala
imaze okusaasaana abantu babeere nga basobola okumala ebyetaago byabwe mu dakiika entono ebyali nga ebyomyezi biggwere mu dakiika ntono olwaleero obeere Masaka ewaffe eyo mu budakiika butono n'ofuna entambula n'oba ng'oli mu kibuga Kampala n'ogulamu by'oguzeemu n'otambula n'oddayo e Masaka ku lunaku lwe lumu ekyo nno muganda wange nkakasa nti mu biseera ebyayita ekyo kyakolerwanga wiikisi bbiri wiiki namba oli mu kkubo ojja Kampala wiiki namba oli mu kugula bintu mu Kampala wiiki namba oli mu kukulubeeta lugendo luluza Kampala luluza Masaka embeera bwetyo bwe yali naye Allah jalla waala yagikyusa ebintu ne bibeera nga obutale bwasemberegana ekyokubiri mu bimu ku nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallama byeyogera intisharu zina obwenzi bujja kubanga busaasaana twakiraba akabonero ako twakalaba omulundi ogwaggwa amma lyaum twagala tubeere nga twongera okubanga tukattaanya kye bayita intisharu riba not zina intisharu riba okusaasaana kwa riba arriba kye bayita riba huwa ziyadatu ala rasul mali ennyongeza yonna yonna eyongerebwa ku kapito omuntu gw'aba alina eyitibwa riba mu lulimi oluwarabu riba kitegeeza ziyada ennyongeza yonna yonna eyeyongera mu kintu nawe tuyinza okugamba nti raba ashajaru au azaru omuti gweyongeddeko oba ekimera kyeyongeddeko ne kikula kye tuyita riba kale nno nabwe kityo akamu ku bubonero bw'enkomerero kwe kuba nti riba egenda kusaasaana egenda kubuna ebitundu byonna awawangaalirwa abantu yagamba sallallahu alaihi wa alihi wasallama hadithi alladhi rawahu ibnu masudi agamba nti baina yadai saa ng'enkomerero eneetera okutuuka enkomerero ng'eneetera okuba ng'etuuka yadhharu riba riba egenda kubanga eyeeyoleka ebeere ng'ebuna abantu buli omu atandika okulya ku riba era abantu bajja kulya riba batuuke n'ekiseera bagikolerezi woofiisi ezimanyikiddwa nti zino zo zakulya riba woofiisi ezo nga ziwola ne ziwola abantu ssente ne zibeera nga bazidiza ssente ezirimu riba kabonero mubonero bw'enkomerero akabi ennyo nga bwe twagamba nti obubonero bw'enkomerero obutono n'obunene subhanallah obubonero bw'enkomerero obutono n'obunene mulimu obulungi n'obutali bulungi nga mubonero obubi mwemuli abantu okuyitiriza okulya riba nga nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bwategezezza ti baina yadai saa enkomerero ng'eneetera okutuuka yadhharu riba abantu bagenda kwolesa riba kitegeeza riba yaliyo naye ng'abagirya beekwesa era gye buvuddeko wano mu europe wano abantu babadde tebalya riba kyekyewunyisa europe abantu babadde tebalya riba olw'ensonga tukimanyi nti obukristaayo yeemu ku ddiini eziziyiza okulya riba ezitakkiririza ddala mu interest naye oluvannyuma lw'okuba nti obukristaayo bwanafuizibwa mu kitundu ekyo mu nsi z'abayuropu abayudaaya baatandika okuba nga bajjayo kuba bo be bantu abakulembera omulimu gw'okulya riba baatandika okusaasaanya riba neebeera nga yabuutikira europe nabwe kityo neesaasaana mu nsi za afirika ezitali zimu kabonero mu bubonero bw'enkomerero era nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mu hadithi eyogerebwa abi hurairata radiallahu tabaraka wa taala anhu agamba layatiyanna ala nnaasi zamaanu ekiseera kigenda kujja eri abantu la yubaali almaru bima akhadha almaala omuntu nga tafaayo wa wajje ssente amin halaalin am min haraami
tafudde yazifunye mu halali oba azifunye mu haramu yetafaayo ekikulu afunye sente. Olwaleero abantu obasanga bagamba nyina oseeka omukwano gwange namuwulirako ng'agamba nti tunoonya za haramu zibuze naye ate gwe olowooze ogambe eza halaali ekitegeeza nti abantu tebakyafaayo wawe bajje ssente naye ng'ate abaatukulembera abalongoofu yalinga nkola yaabwe okwekenneenya wawe bajja ssente kubanga nga bakimanyi nti ebimu ku nnabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bye yeewaza omwana adamu okubanga tagezaako kukola kwe kubanga amala gasabattuka ng'afuna ssente kubanga afuna emmaali era n'amulabula n'amugamba tegeeza nnabbi sallallahu alaihi wasallama yalabula omuntu n'amugamba nti la tazuulu qadama abidi yauma alqiyama omwana adamu ekigere kye tekijja kuseeseetuka kuva mu bbaliro hatta yusalu an arba'i okutuusa ng'abuuziddwa ku bintu bina wamin dhiminiha n'ebimu ku ekyo bina hatta yusalu an maalihi okutuusa nga bamubuuzizza ku ssente z'anaaba yafuna mu dduniya muno min aina ktasabahu yajjawa ssente ezo wafiima anfaqahu ate yazisaasaanya atya kale nno nabwe kityo nabbi agamba nti akamu kubonera obubi obugenda okujja eri abantu bagenda kutuuka ekiseera babeerenga tebakyafaayo min aina ktasaba almaal wajajja essente amin haramin am min halaal am min haraal azijje mu haraamu oba mu halaali era owekitiibwa sallallahu alaihi wasallama n'agamba mu haditha entuufu gye nsaba buli omu awulirize n'amatu ge wamu n'omutima gwe yagamba sallallahu alaihi wasallama nti fawallahi ndayira allah mal faqru akhsha alaikum nze obwavu sibwe ntya kummwe yalayira sallallahu alaihi wa alihi wasallama n'agamba ebintu byasinga okutya ku muddu naddala omukkiriza omusiraamu obwavu tebuliimu aga nti mal faqru akhsha alaikum abange obwavu si bwe nsinga okutya gye muli walakin naye akhsha alaikum akhsha an tubsata alaikum dduniya kyensinga okutya gye muli kwe kuba nti allah agenda kubagaziiriza ensi eno kama busitat ala man kana qabilakum nga allah bwe yagigaziiriza aba bakulembera fatanafasuuha kama tanafasuuha mutuuke mubeerenga muvuganya kuyo ng'aba bakulembera bwe baavuganya kuyo watuhlikakum kama ahlakathum ebeerenga ebazikiriza nga bye yazikiriza aba bakulembera baavuganya batya ku dduniya abaatukulembera al umamu ssaabiqa ebibinja ebyabantu abaakulemberwa abaakulembera ekyasinga okuba nga kibazikiriza ogenda okwetoloola ojja kukyesanga nga kwali kuvuganya kwabwe ku dduniya eno tebaatunuuliranga ebyenfuna bye bagenda okufuna babijja eruddawa kaana yaakulu alqawiyu ddaifu owaamaanyi yalyanga hakki y'omunafu owaamaanyi yalyanga hakki y'omunafu ate nga wayakulu alghaniyu alfaqir haqu alfaqir ate nga n'omugagga alya hakki y'omwavu ekyo nno ne kibeerako okubanga yahillu alaihim sakhatullah kyabaleetera okubanga obusungu bwa allah tabaraka wataala kubakkako kale nno nabwe kityo allah tabaraka wataala n'abeeranga yaharamusa okubanga omwamaanyi alya hakki y'omunafu n'omugagga okulya hakki y'omwavu ate nga n'okulya riba kyekimu ku bifaananyi ebijjireyo ddala okubanga omugagga alya hakki y'omwavu n'owamaanyi okulya hakki y'omunafu ojja kukyesanga ng'abafuna mu riba be bagagga omugagga omusisinkana ng'alina era ng'alina biliyoni agitadde mu kawoofiisi ali mu kenenula yeefudde ensiri yeefudde vampaya
akene nulu obusente obutono tono bwe yali badde alekera abaavu kubanga gwe olina Allah akwanjululizza akuwadde ku byobugagga kiki ekikozesa bu woofiisi obw'enjawulo ne mumutuuma n'amannya ng'ekigendererwamu abanaku bajje babwewolemu musobole okutwala ebyobugagga byabwe singa nga balemererwa okuba nga babasasula okukwe ye muntu yennyini be tuba tunoonya zi vampire ze tula mu firimu oba firimu ze balaga abalaga zi firimu vampire zebo bennyini abakola bu woofiisi obwo ne beefuula abanyuunyunsi b'omusaayi gw'abanaku n'abawejjere nga bakola batya nga balya haki z'abanafu omuntu omuwoza emitwalo ataano n'akusingira kapolotike n'okozesa obukujjukujju bwonna okulaba nga zimulemerera asobole okuba nga kapolotika mulemerayo okuba nga akatwala era ennaku zino riba bagiyita mbaata mbwe mbaata ebeeremu naye kuwa amagi 10 n'ezaala obwana ngamba baali giyise kamyu kubanga kabakamu ne kakuwa obwana 12 lwaki nti akuwola emitwalo ataano ayagala omuddirizeemu emitwalo 2 oba 3 abantu abo balyaza amaanya tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atereze ensi eno ebone abantu abafaanaganako be batyo kale no nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tugambye nti ebimu ku bintu ebisinga okuba ebikyamu byati eri abantu b'omulembe guno si kuba nti bagenda kuba baavu wainnama kuba nti bagenda kuvuganya ku nsi eno abantu tebakyayagala kukola ebimu ku bintu ebireetera okuba nga bireeta obuzibu mu sosiyete kwe kuba nti abantu tebaagala kukola wainnama bakozesa bukujjukujju kutandikawo buwoofiisi babole abantu busente obutonotono sinakindi buba bwakulya ne babeera nga babubawola bubalemerere babeere nga batwala ebintu byabwe amaka mangi gafudde lwa mbeera eyo abakyala benyigira nnyo mu bintu bya riba babyagala nnyo era bo tobamatiza nti riba tekola naye amaka mangi nalabako omukyala yasingayo ebintu bya bba nga bba tamubuulidde bba ne bimulemerera okuba nga asasula sente ne zimulemerera okuzzaayo omusajja aba yeebaseeko mu kisofa seeti kye ku makyali mu kunywa kacyayi yeeteekateeka agenda okuba nga atakabana n'ensi eno nga bakonkona bamugamba situka ate ensituke lwaki nazizza gwaki entebe ziveemu mwazisinga iyi nazisingayo ddi mukyalawo yasingayo ebintu byonna ebiri mu nyumba muno kale no nabwe kiti ennyumba gifulume temulinaamu kammwe amakaawo we gaakoma amakaawo we gaakoma era obwavu famire we yatandikira okubanga yeeyuzaamu kale kintu ki kyetuyinza okugamba nti kibi okwenkana ekyo riba mbi nnyo era tusaba Allah jalla waala abeere nga agitaasa abaddu be naye omuntu alina okubanga amanya nti riba erimu emiteeko riba erimu emiteeko ebiri riba alfadli wa riba nasi'a katutandike ne riba nasi'a riba nasi'a kwe kuba nti omuntu omuwola ssente kwe kuba nti omuwola ssente n'abanga mukkiriziganya nti ogenda zikomyawo olwaliro 29 n'omugamba nkuwadde emitwalo gino 10 nkusaba obeere ng'ogireeta oluvannyuma lw'omwezi omwezi bwe guggwako ne zimulemerera okukomyawo bwe zimulemerera okukomyawo n'ajja n'abeera ng'akusaba nti munnaawe nkwegayirira nyambalilla nyongera amukkabanga sisobodde kubanga nsasula ku bbanga lye kutakkiriziganyako kale no nabwe kityo mbadde nkusaba obeere nga onsaasira onyongereyokko kkabanga ono gwe bazze okwegayirira oba gwe twaliisenga omugagga yawola nakkiriza namugaa siina buzibu nze ŋŋenda kukongeramu ebbanga obeere nga oyongera okunoonya ssente walakin bisharti naye nga nkuwa akakwakkulizo kamu kokka bwobanga oyagala okukongeramu ebbanga otokeddwa okwongeramu ku ssente bambi olw'obuyinikono bwalimu n'okusoberwa nakkiriza n'amugamba sirina kyakkola beera nga onyongera ku ssente nyongerayo ebbanga nzikiriza okubanga ssente ze wampa ŋŋenda kukwongeramu fahatha ma yusamma biriba annasiha riba ey'okuba nti
omuntu akwongeramu akaseera. Allah jalla waala mu Qur'ani yagamba ekigambo nasi, anjagala okutegeeza amakulu gaakyo, yagamba nti innama nasiu bada billahi min ashaitani rajim innama nasiu ziyadatun fi lkufri innama nasiu innama nasiu ziyadatun fi lkufri, mazima okuba nti mwongezaayo ebiseera, kabonero akalaga nti obukafiiri bwammwe bugenze ku ddaala ddala. Ekitegeeza nti waalingawo sisitimu abantu b'omujahiliya gye baalina, yalinga yakubeeranga ebiseera bye byatuuka nga tumanyi nti waliwo ashhurul hurum, emyezi gy'emizizo. Emyezi gy'emizizo egyo bye gyatuukanga tewaabangawo zambi lyonna likolerwamu. Kale nno era tebaalwanirangamu ntalo, ekyaleeteranga abantu abasajja abakulu abaagala entalo zaabwe zigende mu maaso okubanga bayongezaayo ebiseera, ne bagamba nti aa ekiba nti nno sifuru abadde agenda kutandika nkya oba wiiki ejja tumwongeddeyo olw'ensonga tukyalina byetwagala okumaliriza. Kale nno nabwekyo tetutuliridde kubanga omwezi ogwo gutandika kati. Nekibeera nti Allah tabaraka wa ta'ala yabagamba nti ekyo kiraga kabonero bukafiiri bwammwe, nti era n'ebimu ku ebyo bye mwali mwasigazaamu ng'ebirungi temwekyabikolerako. Kale nno ekigambo nasi akitegeeza okwongezaayo akaseera. Kale nno nekiba nti okuba nti nno omuntu alya riba eyefaananako bw'etyo kiragera obukafiiri, kiraga obujeemu bw'alina eri omutonzi we. Omutendo ogwokubiri ye riba alfadli, riba alfadli nga nayo kwe kuba nti nno omuntu abaako ekintu kyatwala silata masalan nga kyamaguzi, n'amugamba nti nkuwadde kilo zino bbiri ez'ebijanjaalo ebya nambaale ow'omwaka oguwedde, nkusaba ompeemu kilo ssatu eza nambaale ow'omwaka guli, nze nkuwadde za mwaka guwedde oba mwaka guno, ekitegeeza ebyange bikyali bipya, kati gwe mpa nambaale ow'omwaka guli naye ng'ompaamu kilo ssatu. Ekitegeeza ne wabeerawo tafaadhul, okusingagana mu kuba nti ebintu bino byamuwadde, amuwadde kilo ezeeyongeramu, obusiraamu tebukikkiriza. Obanga osazeewo okuba nti owaanyisiganya, nabbi yatugamba nti nno mathalum bi mathal, ebifaanagana biteekeddwa kufaanagana. Kilo bbiri kilo bbiri, bw'oba toyagala kikola bw'otyo kyesonyiwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu nsonga eyo yagamba nti adhahabu bidhahabi, obanga osazeewo okugula zaabu mugule ne zaabu nga bifaanagana, kilo emu eya zaabu kilo emu eya zaabu basi. Walfiddatu bilfiddati, era ne siliva naye agula ne siliva nga bifaanagana. Walburru bilburri, n'ebintu ebitundibwa mu mpeke bw'osalawo okuba nti oyagala kuwaanyisiganya, oteekeddwa okuwaanyisiga okuwaanyisa nga byenkanankana. Filkimmi walkiifi, nga byenkanankana mu kipimo ne mu ndabika, nga byenkanankana byonna wamu. Washa'iru bishairi, n'omuwemba guteekeddwa okuba nga gwenkanankana n'omuwemba gw'ogenda okuwanyisiganyamu n'omuwemba omulala. Wattamuru bitamuri, bw'oba owanyisa tamuru togamba mbu zino ajwa mpa kilo za ajwa bbiri nze nkuweemu kilo za gundi taanu, tokkirizibwa. Bwebanga ajwa wadde ennungi bakuweemu ziri bbiri n'owe muyeemu bbiri, bw'osalawo okuba nti oyagala kuwanyisiganya oba kyetwaliise butter trade kutunda na bintu bifaanagana nga tokozesezza ssente, oteekeddwa okuwaayo ekifaanagana. Bw'obeera faidha, bw'obeera ng'okiwaddeyo ebintu nga tebifaanagana, faidha ikhtalafat hadhihi l asnaafu, bye biba nga byawukanye, masala n'ogula zaabu na siliva, kalaasi awo tewali buzibu. Ogula bijanjaalo obigula naki? Ebijanjaalo oli mubigula na matooke, tewali buzibu kusingagana. Ogula ki? Ogula muwemba, omuwemba ogugula naki? Ogugula na munnyu, otuteyo munnyu bakuweemu omuwemba, kalaasi awo tewali buzibu, waayo bisingagane. Wano bakuwe kilo kumi, ono akuweemu kilo musanvu, okusinziira ku bbeeyi bw'eba eyimiridde mu katale. Naye nga tolina kubanga weerabira nti yadan biyadi,
nga ekyo kiteekeddwa okukolebwa mukono kumuki kumukono wadde nga byawukanye oteekeddwa okubanga okola mukono ku mukono otunda mukono ku mukono naam owekitiibwa allah tabaraka wataala yagamba mu qurani nti ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza la taakulu riba adhaafan mudaafa temugezangako kulya riba oba temugezaako nemulya riba adhaafan mudaafa adhaafa kitegeeza nga mukubisaamu mulya riba kyokka nga ate awamu n'ekyo mukubisaamu omuntu alya riba n'akubisaamu yawoza nusu bitaanu ayagala bamuddize nusu enkumi ttaanu adhaafan mudaafa buli aza amaanya bwennyini naye na allah jalla waala mu qurani yayogera ekyo olw'ensonga nti yeyali embeera abantu gye baasinganga okukola so tekiri nti bweoba olirira riba nga yakantu katono eyo yo teba riba abadan era mu hadithi gye twalabye waggulu nabbi salllahalihi wasallama yatugamba nti baina yadayi saa enkomerero ng'eneetera okuyimirirawo yadhaharu arriba riba egenda kubanga yeeyoleka esaasaana ebeerenga nnungi era nimu aya endala owekitiibwa allah tabaraka wataala yategeeza n'agamba nti yamhaqu llahu riba allah jalla waala ajja emikisa mu maali yonna eyingiddemu riba muganda wange njagala okukutegeeza njagala otunuulire onoonyereze ekigambo kye bayita yamhaqu almahqu nazau lbaraka nazau lbaraka kye bayita almahqu okuba nti ekintu kivaamu emikisa abantu bameka bootegeerera ggwe boomanyi bulungi ng'olwokuba nti bayitiridde okwettanira okulya riba wallahi allah jalla waala ajja emikisa mu ebyo bye bakola ithan okulya riba kabonero kabi nnyo omwana adaamu kateteekeddwa kubanga yeesemberereza allah agambye nti yamhaqu llahu riba allah jalla waala ajja emikisa mu riba muhadithi entuufu alladhi rawaahu nga yayogerwa imaamu ahmad fi musnadihi wa ibuni maaja walhaakimu waghayruhum bisanadin sahihi hadithi nga ntuufu muhadithi ya abdullahi bni masudi radiallahu tabaraka wataala anhu agamba nti nno salllah alihi wa alihi wasallama yagamba ma ahadun akthara min arriba teriyo muntu n'omu ayitiriza kulya riba ma ahadun teriyo n'omu akthara min arriba ayitiriza kulya riba illa kana akibatu amirihi ila qilla okujjako nga enkomerero ye allah mala n'amwavuwaza njagala okufumitize leeta sika obwongo bwo onjazike ne ku matuugo ku bigambo by'omubaka muhammadin salllah alihi wasallam alladhi la yantiqu ani lhawa ataayogeranga kigambo kyonna ng'akijja ku kwagala kwa mutima gwe agambye salllah alaihi wa alihi wasallama ti ma ahadun teriyo n'omu akthara min arriba ayitiriza kulya riba illa kana akibatu amirihi ila qilla okujjako nga allah amala n'amwavuwaza wallahi nina be mmanyi obulungi ng'abamu tebakyalabikako abaali ab'amaanyi allah be yali asituddeko mu madaala bwe baalemerako ne bagaana ne balya riba oluvannyuma lw'okugitegeera allah jalla waala yamala n'abafuula nga balira ku ttale tebakyalabikako abamu baddayo mu byalo abalala bali mu kampala muno beekweka bwekwesi babanoonya kiki naye baalemerako ne balya riba wallahi baqiyatu llahi khayrun lakum in kuntum mu'minin allah katono kakyabawa bannange mubeerenga ke mugezaako okubanga mwekwatako mulemerekwako era ke kalungi gye muli bwe mubanga muli abakkiriza allah agambye nabbi saa sallama agambye la ahadun au ma ahadun teri n'omu akthara min arriba alemerako n'alya riba n'atakoma kwekyo n'agiyitiriza n'agenda mu banka neyeewola
n'atandikawo buli kyakola asooka kukwewola ssente illa kaana akibatu amirihi ila qilla, okujjako ng'embeera ejja kufundikira ayavuwadde. Mubateekeko abiri bonna be mumanyi nti bali bariba bajja kumala baavuwale mwewuunye. Kampala eno mwalimu abaalimu abagagga myaka gy'ekyenda nga bamanyikiddwa baamaanyi, wallahi leero nga bwayitamu atambuza bigere nga n'ebizimbe takyabimanyi, ekanga bwekanzi nga ne sitwinti ezirimu tazimanyi, ng'abagagga balimu balala. Muteekewo amaaso abali mu kulya riba leero, mujja kubasanga mu Kampala bemuli bamukyabajjukira, naye abasinga obungi be banakkakkana Allah baanaabafuula bw'ati temuliddamu kubajjukira. Naam, njagala ompulirize owulirize ebigambo bya ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ku aya eno, nga Allah jalla waala agezaako okutulaga abantu abalya riba obuzibu bwabwe. Yaga nti alladhina yaakuluna riba, abantu abalya riba ma hukumuhum wama shakluhum wama jazauhum, balamulwa batya ya Allah, bafaanana batya, mpeera ki gye bagenda okufuna? Njagala ofumiitirize. Agamba Allah tabaraka wa taala nti la yaqumun, tebagenda kuva mu ntaana zaabwe yauma alqiyama illa kama yaqumu alladhi yatakhabbatuhu shaytanu min almas, okujjako ekifaananyi kyeyabakubako Allah, bagenda kubanga abantu abakwatiddwa shayatin, yatakhabbatu bazunga buzunza agwena agweri kiki olw'ekifaananyi ekibi ennyo kye bagenda okubeeramu yauma alqiyama. Ya rabbi sallim, atusaba kitiibwa Allah jalla waala atutaase, njagala okubeere okuba ekifaananyi ekyo kikuyingire bulungi, nga mu butuufu omwana adamu yali omulamu obulungi atambula ku nsi, ne we yafiira yali musajja talina mbeera gy'olaba nti nkyamu, naye olw'okulyakwe riba Allah jalla waala agenda muzuukusa yauma alqiyama ng'alinganga omuntu akwatiddwa shayatin. Wallahi ne ku dduniya be bato be bali, newankubadde batambulira mu mamotoka amalungi, newankubadde bali mu zi woofiisi ezisinga okubeeza ebbeeyi ennungi ezaakayakana, lakinnahum kama balinganga abaliko amajinni, abantu abo be balina eŋŋombo nakagiwulira mu bo, tebafiisa tebalwaza tebayina kyebayita kizibu, gwe yabeewalako tolina kyobabikira, tobabikira nafiiriddwa omwana wange nafiiriddwa abadan, ate tebalwaza ne waba mu ddwaliro nga wallahi bakulaba oli ku cupa eggwamu eno ddako, bajja ne bakubanja bagatwetaga ssente, amaaso bagakanula okusinga enkwenge. Lwaki? Olw'ensonga emitima gye balina si gy'abantu baffe, ennyama gye balina y'abantu naye emitima gye balina si gy'abantu. Y'ensonga lwaki Allah agambye nti la yaqumun, ku nsi kuno ne ku nkomerero tebajja kuwangala, okujjako nga yauma alqiyama bagenda kubanga abantu abakwatiddwa shayatin, naye bo batunula ekifaananyi ekyo kibagoberera okuva ku nsi. Obasanga babuna obusonda, baagala kutwala kizimbe kyono, baagala kutwala maliyo, baagala kulya bintu, batwala akatono n'akanene, n'obo basingire nga tenkadde bazitwala. Naam, idhan abantu abafaananako be batyo owekitiibwa Allah tabaraka wataala yatugamba fabakiza tetugezaako ne tubabeeramu, n'atugamba era njagala okuliriza ekifaananyi kutebe bagenda okufuluma mu ntaana zaabwe. Aga Allah jalla waala aga nti wastamii, agamba sallallahu alaihi wasallam mugamba nti wastamii, wuliriza yauma yunadi lmunadi min makanin qarib, omukowooze lwagenda okubanga akowoola, ng'akowoola baani? Akowoola abali mu ntaana, naye nga buli omu amuwulira ajja kumuwuliranga amuli okumpi zookuka va mu ntaana yo. Yauma yasmauna sayhata bilhaq, olunaku lwe bagenda okuwulira okukowoola, assayha yani okukowoolwa bilhaq, ekyo nno nga kyamazima, sigamba nti bagenda kuba baloota, wa innama nga bawulira n'amatuuza gaabwe. Dhalika yaumu lkhuruj, olwo nno lwe lunaku lwe bagenda okufuluma, bagenda kufuluma yo batya? Allah jalla waala agamba nti idha zulzilati lardu, ensi beri bekankanyiziddwa, zilzaalaha olukankanyizibwa olwannamaddala, wa akhrajati lardu athqaalaha, ensi ereeberenga efulumyayo ebintu ebyagitikka ebizito byeyamira, nga ne mu bizito byemulya mulimu abantu. Waqaala linsaanu maalaha,
mwana adamu ajja kwebuuza abange ensi ebadde ki kiki ekituuseeyo naye abantu bagenda kufuluma mu ntaana zaabwe nga mulimu omuteeko gwe twogeddeko nga allah bw'agambye nti la yaquumuuna illa kama yaquumu allazi yatakhabbatuhu shaitaanu min almas tebajja kuva mu ntaana zaabwe okujjako nga balinganga abakwatiddwa amajinni lwaki ekigenda okubatuusa ku mbeera bwetyo allah jalla waala aga nti dhalik bagenda kufuna ekibonerezo ekifaananako be kityo biannahum olw'ensonga biannahum olw'ensonga bo qaalu bagambanga ku nsi kuno ti innama albayu mithlu riba aa okutunda n'okubanga okolayo ka ofisi kakariba byebimu eno bizinesi tuli mu bizinesi eno iktiswadi ithen ebigambo ebyo bye byayogeranga ne befaananyiriza ekituufu ne bafaananyiriza halaali ne haramu bye bibegenda okubanga bibatuusa ku mbeera ey'obukambwe bwebityo bwetyo yauma alqiyamu allah aga nti wa ahalla llahu albay'a naye abantu abo kye bataategeera nga bakyali ku nsi nti allah jalla waala yakkiriza omuntu okubanga asuubula n'okutunda waharama riba ate naziyiza riba faman jaahu mawidatun min rabbihi wanonno allah alabula ti omuntu oluvannyuma lw'okubanga afunye okubuulirirwa kuno kwofunye ofuna okubuulirirwa kukutuuseeko faman jaahu mawidatun min rabbihi omuntu yenna afunye okubuulirirwa kuno okuvudde wa allah tabaraka wataala si bigambo byange innama bigambo byowakitiibwa allah tusoma amateeka ge na bigambo bya mubaka we sallallahu alaihi wasallama faman jaahu mawidatun min rabbi omuntu afunye okubuulirirwa kuno okuva ewa allah we fantaha n'alayira nagaa leero lwe mmaze fa amuruhu ila llah oyo ensonga ze allah yazirina ensonga ze zo zizza eri allah inshaa azabahu wa inshaa ghafara lahu bwali bayagadde allah ajja kumusonyiwa naddala singa tawuba eneeba yamazima nti ya allah leero lwe mmaze siddamu amma asobola okubanga akoze tawuba naye namala ate naddamu n'aseerera fa amuruhu ila llah ensonga ze ziri wa allah faman jaahu mawidatun min rabbihi omuntu ajjirwa okubuulirirwa kuno nga kuva wa mukama katonda we fantaha n'abanga alekedda otagenda kuddamu kulya riba faamuruhu ila llah ensonga ze ziri wa allah tabaraka wa taala allah jalla waala agambe falahu ma salafa allah jalla waala ebyakulembera amusonyiye subhana llah badde nkozeemu ensobi falahu ma salafa allah amusonyiye ebyakolaki ebyakulembera lwaki olw'ensonga alese ezambi alyenenyeza tazzeemu kubanga alikola naye wuliriza waman aada gwekanatanda n'addamu gwekanatanda n'addamu n'alya riba agenda kufuna ki fa ulaika ashabu nnaari hum fiiha khaaliduun abo nno be bagenda okuba be bannannyini muliro be bagenda okuba nga bayingizibwa omuliro hum fiiha khaaliduun ate nno nga bagenda kugobereramu ddala lubeerera na lubeerera lwaki olw'ensonga baalemerako oluvannyuma lw'okutegeera nti okulya riba kyali haramu ab'ebitiibwa akabonero ako ashabtu fi tafsiriha wa sharhiha ngaziya nnyo mu kubanga nkagaziya n'okuba nti nkannyonnyola olw'obukambwe obukaliko n'olw'embeera ewangaalirwamu olwaleero osanga abasiraamu bangi nga wallahi obulamu bwe bwonna butambulira ku riba ava kweno ali eno ava kweno ali eno ate shitaani tolowooza nti ejja kussa omukono gwe bwonooba tosazeewo okugamba nti ndekeddaawo ekigambo kiri fandaha n'alekeraawo n'abirekeraawo allah yagamba ebintu byakwerekereza n'okitalumu naye bwonoosuubirambu oba abariba bo bajja kukuleka kati essaawa eno baazuulayo akakodyo baba bali mu kukugozobanya baagala kutwala kizimbe bwoli kisasula bwoti ku makyanga obuwala obunyirivu bujja museeyi munnange tubadde tukwegayira kati obadde weetaga ku sente endala nga nawe otandika embadde naye ziri zintipisiza si nedda kakati system twagikyusizaamu nga naawe oddamu oli endala bwe batyo bebajja okutwala shayatini z'abantu zo zijja kusigala zikusikiriza paka
روري بيلانغا وينجل جهنم وبئس المصير الله جل وعلا قانت ومن عادا وكناتانا ندمنا للربا فأولئك أصحاب النار أبنوا ببقيندو كبانغا بنانين ملي بقيندا قوينجل هم فيها خالدون حديث انتوفو حديث يا أبي هريرة رضي الله تبارك وتعالى عنه إلي الصحيحين النبي صلى الله عليه وسلم أتقام بكبرون جبوك سداك سداك فهم كل الربا كما الله قام أنت يمحق الله الربا الله جل وعلا سد وكل الربا أكوا تمالي يوم توين قدام الربا ناجي محقا ناجي نونا مهمي كيسا جونا ينسونغ الواتش ولا بلوالي لابا أنتو بفا بريشي زين جولو olabo mwana muvubuka muto miaka ana miaka ana mwetano miaka 3 alina pressure afagwawo emali jali okuva kumacha echente chali de ya chijemo riba eche misana chagenda okulya ne chali sabantu be cha riba eche gulo chali ya riba omutima munafu sukari afuki afuse sukari ebirwadde bibafukide ebirwadde bivaluddawa eyo je biva abantu muve mukulya riba bimuba mwagala Allah jalla wa ala abajile wagazibwa gogonna yamhaqu Allah riba Allah jalla yani yanza Allah kule mikisaji emali egenze mu riba atako saidi endala wayurbi as-sadaqat atena bwechiti Allah jalla wa ala nabanga ateke mikisa mu mali evudde mu sadaka Allah jalla wa ala nabi sallallahu alayhi wasallam hadithin tu fi gamba ما تصدق أحد بصدقة من طيب الله جل وعلا وأمانا دام تصب لك صدق صدق ينا أقام أنت ما تصدق أحد بصدقة من طيب من طيب ومنذ تينزك صدق صدق ينا جدي مكسنتك كارونجي أبيبي تيما مكوبي لزيبا مصدق ميجند رزنيو imali jogendo kusaddaka oleke kujja yaumal qiyama anga wasaddaka na yenga nabye wasaddaka Allah tayabikiriza agabe sallallahu alayhi wasallam anti omwana adamu tasobola kubanga asaddaka nga wajje walunji akasante kagendo kusaddaka mukalunji wala yaqbalu Allah illa tayyiba ate Allah takiriza sente ya muntu yenna takiriza sadaka ya muntu yenna okujja konga wajje walunji sente si ya bukumpanya si ya riba si ya haramu si ya kunyigiriza abantu Allah takiriza okujja ke mali ennungi olunaku lumunji jukira mu mwaka gwa 2012 yao nali ku ofisi yange mu Cairo nali amiri wabanna Uganda twali tusonda sente ezogula ekifo ekisa ekisinzizibwa mu masjidi ne tukuba omulanga eri abasiraamu bonna buli omu atuwe paundi zaali 10-10 mu kiseera kyali ky'amaanyi babeerenga basobola tusobole okusonda sente naye kye sijja kwerabira mu bulamu bwange ye mwana omuwala yajja ku dduuka lyange ng'ayambadde si bulungi yajja n'ennusu bibiri byombi nga bipya bwe yayingira mu ofiisi yange n'angamba sheikh nti mwatukubiriza tuweeyo ku nyumba ya Allah nenga nti nzize kubanga mpayo kubanga tugule nyumba ya Allah nankwasa paundi 10 bwe yamala kinkwasa n'akwata ekkubo n'atambula n'agenda ne muwandiika mba nkyali mu kumuwandiika n'akomawo ng'adduka nangaa sheikh mpa sente zo nimugate kikiwe kubyemu nazimpe kwata zino nampe 10 kyali asigaziza naki kino naki ntwalako ne mubuuza lwaki nangamba nedda zino wezavudde nedda twala zino zenva okumenyekera ekigambo ekyo kyankuba wala nenga abasiraamu singa betu betegeera ebintu abasiraamu singa yentegeera entuufu gye tutegeeramu ebintu falnakun sadiqina maa Allah tubereba amazima n'omutonzi bwaffe omwana ono yatambula n'atuuka eri owamu n'ekyo ennyambala teyali nnungi era namugamba musiraamu ennyambala gitereezeemu
naye wallahi olw'obukkiriza bwe yalina mu mutima yatambula n'atuuka wali n'amala n'akomawo n'aŋŋamba seeka kino ekikumi kimpe kino kyenva okukolerera n'entuuyo zange. Lwaki? Yamanya nti la yakbalu llahu illa tayyiba, allah takkiriza okujjako nga naawe ky'owaddeyo kirungi kivudde mu ntuuyo zo. Abasiraamu, mulekeraawo ogenda ne mugwa mu biddiiru n'ozogolisa n'okumpanya oli n'okola oti ng'ojja kujja mu muzikiti obeeko ky'osaddaaka kalla wa alfu la, ekyo tekikkirizibwa, si kituufu. Era tobaako mpeera zonna z'osuubirayo mu maaso ga Allah. Lwaki? Wala yakbalu llahu illa tayyiba, allah takkiriza okujjako ng'omuntu ky'owaddeyo kirungi. Illa agamba sallallahu alaihi wasallama nti illa akhadhaha arrahmanu biyaminihi, omwana adamu bw'abanga kyasaddaase kirungi allah jalla waala akikwata n'omukono gwe ogwa ddyo. Wa inkanat tamra, nebebanga ntendeemu bweti fatarbu fi kaffi rrahmani, esobola okubanga eyinjiwala mu kibatu kya allah jalla waala hatta takuna azama min aljabali, okutuusa neeba nnene okusinga olusozi lw'omanyi olunene. Kama yurabbi ahadukum faluwa au fasila, nga bw'olaba omu mu mmwe bw'alera akasolo kaako okulunda nga kato ne kakula mpolampola paka gufuuka oguto oguno n'ogulume, oba bw'alera akati ke kasimbye alfasila ke kati k'osimba ne kakula mpolampola bw'okafukirira amazzi paka lwe kakula ne gufuuka ettya eddene, mukasimba wano ogenda nako bw'oti mu ngalo n'okakwata n'okakola ki? Kituuka ekiseera nga tokyasobola kusitula ttabi lyako. Nabwe kityo ekintu ky'owaddeyo nga kirungi allah akirera ne kikula paka lw'ogenda okujja yaumal qiyama weebuuze ti maali haatha, empeera zaani zino? Nga wallahi zizo. Era y'ensonga lwaki omwana adamu bw'abanga agenda obulamu buggwawo ali mu kugenda aga nti laula akhartani, ayi allah wange singo nnindiikirizaamu ila ajalin qaribe, n'ompaayo akaseera katono nnyo fa asaddaq, mbeere nga nsaddaka. Olw'obusaddaka bwe yasaddakanga nga butono agenza okutunuulira empeera yaabwo nga mu butuufu yali nnene nnyo mu maaso g'oweekitiibwa allahu subhanahu wataala. Idhan ab'ebitiibwa, tuve mu kulya riba tudde mu kusaddaaka. Saddaaka oweekitiibwa sallallahu alaihi wasallama yagamba nti thalathun uqsimu alaihin, ebintu bisatu mbirayirirako, naye nga ye yeetaaga okulayira sallallahu alaihi wasallam, teyetaaga kulayira. Naye olw'ensonga y'okuba nti bikulu nnyo eri omwana adamu yagamba nti ebyo mbirayirirako. Wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu, ate waliwo n'emboozi gye njagala obbanyumiza naye mugikwate, naye bisatu byalayirirako njagalamu kimu, yagamba nti ma naqasa maalu abidi min sadaqa, emaali y'omuntu tesobola kukendeera lwakuba agisaddaaseeko. Muyitirize okusaddaaka, tuweeyo mu maaso ga allah buli kyonna ky'olaba nti kirimu okuba nti allah jalla waala yakusiima nga kyetaaga kuteekamu kiteekemu, kyonna ky'olaba nga kyetaaga kusaddaaka kisaddaakiremu. Era na wano mbakubiriza abazadde, musaddaake mu baana bammwe, muweeyo abamu basome eddiini lillah, abaana abo mubasaddaakire, mubayimirizeewo basobole okusoma eddiini ya allah tabaraka wataala. Wallahi singa buli famire evaamu omwana omu bw'ati, omwana omu yekka bw'ati n'asoma eddiini ya allah n'abanga alabirirwa mu ndabirirwa entuufu n'atashughulikana na mashakiri ga nsi eno na bizibu bya nsi eno, n'abanga abeererwawo mu bulamu bwe ne gubeera omulimu gwe nga gwa kutambuza ddiini ya allah na kumuteekamu ku buli kirowoozo kyonna ky'alaba nti kijja gitwala mu maaso, wallahi ndayira nga sikakasa nti kyendayira kirimu okudde emabega eddiini ya allah eno yalitambudde n'egenda mu maaso. Naye osanga abazadde ng'omwana gw'alaba nti mugezi agamba nti ono ajja kusoma bwa yinginiya, omwana gw'alaba nti mugezi ono kamumutwale ku by'obusuubuzi. Y'ensonga lwaki olwaleero riba mpitirivu, olw'ensonga be mwalabanga abagezi ate mwabatwala kusoma riba basobole okulaba nga bagiyimirizaawo. So singa abagezi abo bennyini mwe mwakwata ne mutwala basome eddiini ya allah ne mubabeerako
olwalero singa batusalira amagezi butya betusobola okuyimirizaawo ebyenfuna nga tetuli mutiba. Tusaba Allah jalla waala abantu babeerenga bategeera nti eddiini ya Allah eno yakulwanirya yakuteekebwamu, babeerenga buli muzadde awaayo omwana wa ddoomu bw'ati ng'ate yasinga obugezi mu famiry asome eddiini y'ekitiibwa Allah jalla waala. Baganda bange, twewale riba. Kabonero kabi nnyo mu bubonero bw'enkomerero. Kenkakasa nti omwana Adamu teyali agadde amanye results zikavaamu, era teyali agadde abeere mu abo abanaakomba ku results eziva mu kulya riba. Yagamba sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadithi ntufu, laana rasulullahi sallallahu, hadithi ya Jabir aganti laana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakoli mirombaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam akilu riba, omuntu alya riba. Sallallahu alayka wa ya rasulallah, wallahi yetagakolimira yakolimira mbaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallama akilu riba, omuntu alya riba aina office awula wetuita akilu riba atambula yangumba wole musobola okubanga mujja kuba mujja kudda tubeerenga tukola ki ne abasilamu kimbabuuza. Akamati nisa, abakyala bonna tebakyazaala baana, bategeera ddiini ya Allah, bagaggawa abagagga oba abakyala tebakyazaala baana basobola kugaggawala, ne bawola abasiraamu nga tebabawoleddemu riba. Abakyala abasiraamu tebakyazaala baana be batyo. Ekibanga tukakasa nti wali abagagga abasiraamu, lwaki tebateekawo okuwola abasiraamu mu mpola entuufu ey'obusiraamu etaliimu riba? Laana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakolimira nabbi sallallahu alaihi wasallam omuntu alya riba wamukilahu, noyo ajirya ajirisa manya noyo ajirisa yakolimira ajirya nga yawola noyo ajirisa agenda yokwewola. Wakatibahu, najiwandika, waliwo abantu nga be mirimo gyabwe basekuritale mu ofiisi z'abantu abali bariba. Washahidai, n'abajjanga abajulizi kuyo. Tokkirizanga wantu wonna webaliira riba kuyimirirawo, abo baba bali mu kuwandi bali mu kusaasaanya manda gasigiri buli omu alyeko buli omu lyako. Bwe bwogenda webasaasaanyiza amanda gasigiri nga buli omu alyako oyimirirawo, bwogendanga webaliira riba togezangako kuyimirirawo, togezangako n'obeera mu abo abajulira wadde abawandiika. Era weŋŋambira baganda bange abasiraamu abakola mu zibbanka ezirimu okulya riba, tegyo emirimu mugyerekereze, emubanga temwagala kubanga mutuuka mu maaso g'omutonzi wammwe nga munyiivu kummwe. Waqala sallallahu alaihi wasallama, era omubaka sallallahu alaihi wa alihi wasallama yagamba nti hum sawa, bonna bonna pa benkanankana mu mazambi. Alina woofiisi nga ye mugagga ajirya agendayo okwewola, omuwandiisi omujulizi bonna bonna benkanankana mu zambi ly'okulya riba. Era hadithi endala nga ntuufu nga hadithi ya Imamu Ahmadi musnadi gwe ne Mujamu Tabarani bisanadin sahihi muhadithi dha Abdullahi bun Hanbala agamba nti anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qal, nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yagamba dirhamu riba yaakuluhu rajulu, dirhamu emu bweti ya riba, dirhamu emu bweti ya riba omusajja jalya wa huwa ya'lamu nga kimanyi bulungi ashaddu mbi nnyo nkambwe nnyo min 36 zina oba zina esinga ennyenda 36 esinga ennyenda abaite tubagambe mugende mwende abadan wa innama derehemu omu emu bweti omuntu gyalya nga kimanyi bulungi esinga ennyenda 36. Subhanallah, hadha kalamun khatir,
kigambo kya bukambwe nnyo kya bulabe nnyo abange twewale riba abange tuve mu kulya riba wallahi singa twali tubitegeera mutufu b'okubitegeera tetwali sembedde wali riba muhadithi endala hadithi ngerimu muslimu hadithi ya abi huraira owekitiibwa sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaga nti ayuha nnansu abange mmwe abantu inna allaha tayyibun mazima allah mulungi la yakubalu illa tayyiban takkiriza okujjako ebirungi wa inna allaha amara almuminina era allah yalagira abakkiriza bima amara bihi almursalin ebyo byennyini byalagira ababaka yagamba ati ababaka ababaka yebagamba nti ya ayuha rusulu abange mmwe ababaka kulu min tayyibati wa'malu saliha mulye mu birungi ate mukole emirimu emirungi nagamba abakkiriza ti ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza kulu min tayyibati ma razaqnakum mulye mu ebyo ebirungi byetubagabirira oluvannyuma nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dhakara arrajulu yutiiru safar yayogera nagamba nti waliwo omusajja yutiiru safar abeera mu lugendo nga lumuwanvuyeeko ashatha ng'enviiri zimuseenyuuse aghbara ajjudde enfuufu yamuddu yadaihi ila ssamaa awanika emikono gye eri eggulu eri allah jalla waala aga nti ya rabbi ya rabbi ayi allah wange ayi allah wange wa mat'amuhu haram naye nga byalidde byalya byonna bizingiddwa bizimbiddwa ku haramu emaali ya riba ithan okuva ku kunywa kyayi ne kaswiti kagulira abaana ka haramu talinaawo omuwaganya wagambira ti oba oliawo kano ketulidde ewaka ka halaali mat'amuhu haramu byalya byonna bya haramu wa mashrabuhu haramu byanywa byonna bya haramu wa malbasuhu haramu byayambala bya haramu omuntu sisuubira nti asobola kutuuka mu mbeera bwetyo okujjako mu mbeera emu yokka nga emaali ye ezimbiddwa ku riba oba ku bubbi ng'akola gwa bubbi nakukumpanya bantu oba singa ng'aba emaali ye yonna ya riba naye omuntu akola akasente ke n'atetenkanya naamwe asobola okuyingiza musobola okugiramu ebitali birungi ebyo allah jalla waala nabbi saa salam yatugaa musaddaake ennyo okusobola okutukuza emaali yamu naye emaali yennyini okuva ku nsibuko yonna ya haramu amagoba agayingiramu okusobola okugiyingiwaza gonna ga haramu yensonga lwaki byolya bya haramu byonywa bya haramu byoyambala bya haramu ate noyambaza n'abantu agamba sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa anna yustajaba wa ghudhiya bilharami ekyo nno takikoledde ebbanga ttono nti oba miwezi myezi ebiri aa obulamu bwa buzimbidde ku haramu abuuza sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa anna yustajabu lidhalika kale oyo basobola mwanukula batya ithan ebimu ku bintu ebireetera omwana adamu okuba nga ayanukulwa edduwaze kwe kwewala okulya ebintu emaali ya haramu kwe kwewala okuyingiza mu maali ye emaali ya haramu togezaako kulya riba muganda wange kabonero kabi nnyo mubonero w'enkomerero era weewale nnyo okubanga oyingiza mu maali yo emaali ya haramu obeere ng'odda eri allah tabaraka wataala nga olya emaali eya halaali tujja kubanga tukomaawo biidhinillahi tabaraka wataala tujja kutandikirawo n'omulundi omulala nga tulaba akabonero akalala nga nako kwe kuba nti nno owekitiibwa sallallahu alaihi wasallama mu bubonero bwe yatugamba yatugamba nti inna min ashrati ssaa obumu ku bubonero bw'enkomerero anyurfaa alilma abantu okumanya kugenda kuvaawo wayadhara aljaharu obutamanya bwesaasaane wayushraba alhamru ate abantu bayitirize okunywa omwenge ke kabonero kwe tujja okutandika nako biidhinillah omulundi ogujja insha allahu tabaraka wataala saba owekitiibwa allah tabaraka wataala atugase n'ebyo byetusobodde okuyigiriza nabyoolwaleero abiteere ku minzaano y'emirimu gyaffe emirungi tubeeremu abo abawuliriza ebigambo ne balondamu ebirungi ne babiteeka mu nkola aqulu kauli haatha wa astaghfiru llaha li wa lakum wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.